jewo ku mulimu. Ndoza awo yafune emirimu ebiri era yagituukiriza. Kakati awo bwe bamala kungamba ningamba kamugendeko. Ono mugendeko? Nimutambulirako. Kati n'obusungu nubunzita ningamba njja nimbuuza omukazi gwe lwaki oyagala gundi. Ng'abantu abamanyigani. Kati omukazi awo n'atandikira awo okuyomba. Olaba n'oseesa mu kyoto omuliro. Ono musajja ono. Kati omukazi awo n'akyamwikirira. Kakkana tuula. Ate oganye ekigwe lindako gwo n'otubulira. Awo omusajja omukazi n'akyamwikirira ningamba naye omukazi ono. Ningamba kansirikemu. Nsooke mwenge. Ate n'obusungu nubungamba. Nedda. Kangende mpasa omulala oluusi. Omukazi abeere mu baana be. Sobola kumpaayira mu bantu bonna bandaba. Oba nimugamba oba oyagala payasi genda kuwase. Kati kambuuze. Ono omukazi gw'oyina bw'oyina oli ono gwe yayagala n'ono omulala wali omuyina. Namuwasa bwa busungu bw'oli. Mukazi wattu nga wakigwako ekyo kuwasa obusungu. Kubanga n'omukazi yanvuma bubi. Mwenye omukazi bw'ayendako obweru awo. Musajja tamuyita mukabuntu. Ngamba waayi kankwesonyiweko. Naye nindaba ebintu biyitiridde. Tegeeza ono omukwano gwo bakusinga ssente. Ssente ayina ez'okuwasa baka banne. Naye ono samunyega nindowooza ningamba. Tewamugamba nti otegeddeko nti ayagala mukyala wo. Sakimunyegako. Naye mbadde ninyumizako omukwano gwange. Ngamba anaga mu kifu ky'okugamba ng'ogenda oyita omusajja bwa mukazi wasa omulala. Nange kye naalowooza. N'owasa. Wawasa wa mukyalo? Namujja mukyalo. Akuwonya ennaku. Kakati awo musajja nyimulabira awo. Ono. Nandabira awo. Tewamugamba? Saamugamba mpuzi omukwano gwe yamugamba sibimanya ebyo. Kati okuvaawo nindaba ku mulimu gy'akola naye n'avaayo wange gye nkolera. Nagenda walala. Naye mu busungu bwe naakozesa saamubuuza walazeewa. Kubanga abadde ankoze bubi naye nga takimanyi nga nkimanyi. Wasirika ng'omusajja. Mutima gwange naye nendowooza ebirala bye mulowolezaako. Kati osaamusonyiwa? Naye toyinza kusonyiwa omuntu tetootonze. Bw'ayetonda omusonyiwa? Tomanya. Tegeeza omukazi oba wali tomwagala. Naye werewo ekyanzika ntayinza kukwanzika emotoka naye omukazi tuba mwanzika. Bannange ng'obuulidde story mukwano gw'onfanfe. Nti bwe bityo omuntu ayinza kukwagalako ebibyo nga tomanyi. Teyamuzaala mu mwana? Bajja kuzaala. Kati mbuuza mukyala wa saawa zino aliwa? Ali waabwe oba aliwo woono. Omukyala mulungi njali. Oyinza kusanga n'abaana bendi naawe akanyinemu owuwe. Nyabo badde nsaba nange njogereko. Omusajja oyo okutegeera nti musajja muzibu. Nze sisobola kuleka mukyala wange oli. Sobola kuleka mukyala wange omulungi. Gwe nempaze ekikazi kyo ekyo. Lindako. Mukyala we teyali. Amaze. Mpaze ekikazi kyekyo. Tewamuwasa wamwagala bwagazi. Nemwagala kati omukazi womba mwagala koki. Nze sirina appetite y'okwagala omukazi w'oyo. Mulina kaki? Ndaba mbadde mbayamba buli kimu. Yabanga tusina sente. Soko lindako bounce bambi. Lwaki wajja nonone emmotoka yange nogamba sebo nyamba ku mmotoka yo. Sakuwa emmotoka yange ng'ofiiriddwe wammwe ew'omukyala wo. Kati onsinga sente. Fulumyako sente z'olina kati. Kiki ky'olinayo? Ensonga enkulu kitegeeza kyakwagaza mukazi wono sente. Nedda nze mbadde mbayamba buyambi. Sigamba ntuba kati olaba ewange musajja neiba wange mwennyini. Abaana be basiiba wange. Kugamba omukyala wange mukazi wa mpisa. Era abaana be. Mwayiba neighbor okusooka. We are neighbors. Kati sigamba nti mu kusooka tukyali ba neighbor. Naye omusajja ono anfuukidde kizibu. Agamba nze namenya amakage ngamenya. Kati gwe wakimanyako nti mukyala we yagenda? Nze mbadde engeri gye nkeera ku mirimu. Sitegeera bulungi. Nsiiba ku mulimo nkeera ku mulimo. Mukyala agenze.
kati omugamba ki yaba amanyi gyagenze kati ojja mugamba bicha mugamba kyama musajja gwe yogera amazima sagala kunteekako ebigambo bitali kakati tindako kakati tukole watu nga tetunasonga lugalo kati omukyala aliwa sawa zino nze manyi omukyala wange owoyo simanyi waali omanyi mukyala wo gyali owange naye owono tewamanya gye yalaga oba yalagawa oba walina mpisa mbi kyeva omukazi woba yakuddukako ate katugamba nti nze wamugjawo nedda ssebo teyakubira wadde simu kugamba nti oba ngenze waffe oba biki biki kati ankubira atya nga nze atali bbaawe aba ankubira atya ne musajja gwe mbadde nkulaba maama ku amagezi nti oli musajja ategeera ate nonjogerako ebigambo ensi yonna nendaba okutegeera tulwalo badde lugambo kyokka okimanyi nti muno yasirikira omwaka mulamba nga kimanyi nyaboze ekyo nkiganye okimanyi nti yasirikira omwaka mulamba nga kimanyi yagala bbaawe singa lwaki teyakiŋŋamba ye lwaki tewamugamba lwaki tewakiŋŋamba nti njagala mukazi wo n'otambula nange katono nzite musajja mu maaso gange musajja atakabira wakati w'abantu naye waliwo ekyemulaba hongono omusajja yabadde omulimu nze nagumupangira gyakola kakati ensonga gye njagala okusinga okumanya ogaye mukyala we yagenda waabwe ebbanga ery'omwaka n'emyezi lyewamanya nti ono omwami ayenda ku mukyalawo wakolawo ki kati ebbanga eryo namutambulirako omukazi n'omusajja naye nayanguwa nnyo okuyomba ng'olwo kyakola nakati nkola ate obudde bwe batambulirako ng'obujjawo nze nyina amagezi gange genaateekako kati bwe busungu bwe bwanzita ninyogera ningamba omukazi mugambe nti omanyi oyagala gundi kati ndowooza naye omukazi naateekako amagezi n'ono kulaba nga sikoze eki tobategeera